Bebe, ia-mi ia-te, măi. Nche waziza mukama nekati nganzo wenchima tukena kole chinene nnyo kulaba nga tutukako wala kweno season obitandika ku lomukaka tukakolera dalala na amanyi yatusubira wini amanya nze kato Robert Kawusi omwezi ku St. Lawrence University eliye chika chenchima tuli basanyufu nnyo kubanga bwetuba fe tusamba game gulawo tulina omukisa gwa mwanyi okwata kabaka wa fe mu ngalo era fenga bazukulu ba mugema tusubira nti tugenda kola kyonna ekyetaagisa tulabenga tugoba omupiira gwaffe ogusooka. Ekika kyaffe kirina omukisa nti tufunye basitaabo naye eri ttiimu yaffe kitegeeza ky'amaanyi kuba leero bwe tuba nga tulina omuntu nga Simon Tamale nga tuli naye kuba y'omu ku basitaaba ffe be tutunuulidde okutuyamba ennyo ku mupiira gwa Saturday naye buli lwe yeeyongera enkambi yeeyongeramu ebbugumu ne bamusaayi muto bongera okugumira ku basitaabo be tuba tufunye. Buli lwe tufuna basitanga abo tubasuubira okutwongeramu amaanyi naye nga ku luno tutunuulidde abantu nga yasamugerwa okwongerwa obumanyirivu bwe mu kisaawe omusambi nga Savio Kabugo tulowooza ku luno nti ttiimu waliwo basita be tufunye mu kika kyaffe abayanjudde mu kutendekebwa nga bagenda tuwongeramuko ku maanyi mu musaayi muto be tulina naye ku luno tutunuulidde obumanyirivu bw'abasitanga yasamugerwa tumusuubira okutuyamba ennyo ku olw'obumanyirivu bwe. Then ne mu lugobo oluzibizi twagala okuyimirira ennyo ku Savio Kabugo naye obumanyirivu bwe tulowooza nti bugenda kwongera ne bamusaayi muto baazibira nabo okwongeramu amaanyi okulaba nga batutuusa ku buwanguzi mu mupiira guno. Tulina leero tulinamu size entono nga yesingako obungi naye ekyo kyonna kidda gye tuli okwongera okubojiwaza mu mitwe gyabwe n'obwangu bwe bakozesa ku mupiira kuba nilwo bana abasambi abasayize eyo balina okuba abangu mu kulowooza ne mu kukola ekyangu. Gise tulina mwenga bemu naye ku luno tusuubira nti tugenda kuyimirira kwesigama nnyo ku byafaayo ebyo tulabe nga tuteekawo resistance okulaba nti ne ku luno tutuuka mu bifo ebya waggulu n'okusina kindi okutwalira ddala engabo. Tusuubira nti ku luli twayiganye ebintu bingi mu kutukuba omupiira ogwali gusooka naye ku luno tweteeseteese ekimala okwongera okwojiwaza abasambi baffe ku biki ebibeera ku kisaawe okulaba nga kuno tetuviirako ku mupiira gusooka. Kafero Vicente.